Katonda agenda kukola ebyekisa. Results z'olunaku last year zijja kuba zinungi. Results z'olunaku manyi munnaye si buli omu nti agenda, si buli omu kino ozekkola genda okule ozekkola genda okule gwamani amafuta gakutula ebikulumu buli kyayibala kikufunira omwana oyo abakukyalaga amazima ngosira kimutuusaako olina obusubuzi Katonda temanyi kyatayinza singa tuba tumukkiriza olunaku lunene era bagenda okulaliramu ekiseera kye era Katonda abantu balowooza atandikira mu kulima patata njagala somanyi ekyolufuko era ekyo kyagaliza mugongo okubassa mulontakoowa olina obusubuzi Katonda temanyi kyatayinza singa tuba tumukkiriza n'atatereka kuswazibwa n'atatereka buli lunaku tulina kwegalira nnyo era lunaku Mukama tumusabe nzire omwana oyo abakukyalaga amazima ngosira kimutuusaako atandikira mu kulima patata njagala somanyi ekyolufuko era ekyo kyagaliza mugongo okubassa mulontakoowa osobole okuba obona omunaye obukuwanira Katonda n'akola ebyekisa n'atatereka kuswazibwa n'atatereka olw'obulungi bwa Katonda n'abaanyi okusikiriza Katonda ajja kulozima obulamu Bayibuli egamba nti enkumbi za Kristo ziri ku ffe naye ekitiibwa kya Katonda kibalisiwe kumu okunyomebwa kulina kuba mu ffe beni ekinga mugende mu mwangu era manyi tugenda basabira mukimanyi tugenda olunaku lugenda otandikira okutuusa dako kibiri gavumenti obusubuzi nakiddako ekinambuza nabawfaire resolution ne parliament yasettinga ejo emusolo abaga muguddewo okugulawo era omuntu okugulawo kyoga kubaka ati n'ebiwayi byabadde tebiri connected abamu bagamba 16 abalala bagamba 8 so kati awo babaddewo misunderstanding kyemmanyi naye nga kyemmanyi kale parliament yeteekeddwa okutereza etteeka lya receipt lyeboogerako ne badiscussinga percentage accurate and affordable kuba yeeriwo ebyaddala tesoboka